waliwo ebijjo tulema naye nga bba abaana insha allahu taala bajja kubikola. Obusiraamu buno buvudde wala, entambula gye buzze butambulamu butambulidde ku buyivu obubeerawo, si busiraamu bwokka n'enkulaakulana y'ensi. Maama oyo abadde atufumbira ekijjulo, bamaama bafaawo nga batufumbira ekijjulo nga mazima gennyini okusiika teri, si bwe tuli. Ekijanjalo kyova ku ssomero ng'okimanyi nti si kisiike ate nga kiwoomerayo n'ogaa nti bannaye simanyi yasinga maama kufumba. Naye olwaleero abaana bwe batalya bisiike bayinza n'obigaana. Abakazi be tubasiza naffe bayinza okukola ki? So nti si busiraamu bwokka wabula enkulaakulana ebuna buli kintu. Abantu bakulaakulana bonna. Affe tusomedde ku bigere mayiro ne mayiro. Olwaliro abaana babanona mu mmotoka ku pikipiki. Oluzaala empale za binu. Olwaliwo kyakiwa omwana okyasobola okugamba omwana nti kaakati ojja kutambuza bigere ogende egindi n'egindi. Olwaliro omwana yakubuulya essomero lyagiraki bwe lirema ng'aga nti sijja kusoma, alinga akuyamba buyambi nti oba tontwala mu lino ndeka tubireke si byampaka. Naye wamma bwe tukulidde ng'oyinza okugamba taatawo nti abajaasi bali. So n'olw'ensonga eyo obusiraamu buzze buyita mu mitendera egyo gy'owulidde. Kaakati gye tufubutuse ne tujja tusanga ekitabo kino ky'olaba olidde kino kirimu emijalladi 30 si swala yokka wabula kiri comprehensive, kizinga ebintu biki bingi. Naye ng'ate kituyambako mu ngeri ki nti bajja batuyamba otubuuliza ebibuuzo nga babibuuza abantu abatuufu. So nga ekituufu naawe walibuuzizza ekibuuzo ekyo naye ekyomutawaana nga gwokibuuzizza si ye muki si ye mutuufu. Okibuuza omuntu yega nti si kibi talina sanad naga nti si kibikola. Kati bano betubuuza ate tebamanyi bankata, tebamanyi baseeka gundi, tebamanyi baseeka gusijja kogera mannya g'abannange kuba mulimu ababenkana. Naye nze sina we mbatuuka mu bukongovvule. Olidde kakati bano batuyambako okutubuuliza ebibuuzo obiva mu nsi yonna nga babibuuza abantu abaki. Oluusi ne weesanga ng'okateebye gadi alhamdulillah kuba muzeeyi baakatuuka. Oluusi ne weesanga nga tekaliyo bamuzeeyi bambi babasiba ekiwaanyi. Oluusi n'osanga nga kabulamu bubuzi oba okutegedde. Ekituufu nti bwe twamala okusaala Allahumma salli ala nabiyullah Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli ala nabiyullah Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi. Ate engalo zino ssebo bw'olumala ozikwata bw'oti ate olina ozitwala mu bw'oti ate n'ozizza bw'oti ate n'omala n'oga nti alhamdulillahi rabbil eri gye mumaliriza nga ziva wano emikisa ne gikuyikira mu kitu alhamdulillahi rabbil wallahi nga tuli comfortable nti yeswala ya nabbi sallallahu alaihi wasallam gye yaga nti sallu kama raaitumuni usalli seeka n'abata oba kitegedde nga tusalira mu mukwano omuyitirivu tewali agamba munne nti bid'a ngulagawo nga tulina omukwano ogw'ekimmemmette abantu bategeera sheekhe waabwe naye nga sheekhe bambi mu busiraamu amanyimu ebintu byebyo byamunaganwa byebyaliwo obusiraamu bwe twafuna. Kakati mwe mugenze nga kakati gye kati omukisa gwe tufunye kwe kubeera nti waliwo bakakensa abagezaako okugyamu amavuunya muki mu swala zaffe wadde nga gonna tegasobola kusuulika mulundi ki gumu.
waliyo agawulira naga nti sheekhe bwembadde nkola naye ekyo kijjako nkaluubirira okukyusa ye yapaakinga yagiraki ekisumuluzo yatambula nakyo olidde ne bwotagalatagalawo yamukyuse tosobola bannange ibaada kyetaali mukutagala nawaitu sauma ghadin ana adai min yaumin allahu akbar eyo twali mukusiiba ibaada kyetaalimu ibaada kiwane yali ekuta tarawehe muwada ya ramadan wadatuka allah ya ramadan wafi wadiati llahi ya ramadan bannange ng'owulirira ddala ramadan yetuuse ya ramadan ng'owulira shahari tauba wenyini eri kugwe tauba ogikoze omukazi yazzeeyo eka atali muwoowe tumale okusiiba te takikutira ramadaniyo asajja baire ibaani tonzitira ramadaniya tewali masimu akuvuga nakutwala nga enkyabalanze nakuzaayo sewe kyali kitabo si butabo kyali kitabo kunyuma bintu byabanno nakuzaayo manga daleena ojja kutta ramadani ye tayaga kusanyira mu ibaada teri kasimu wabula ye bwe yeerowozanga ne sitata wa mumazi naga nti kano na jahannama yange kandi kireete allahumma salli simanyi owulira obusiraamu gye buvudde abo be batuzadde taata akuzaala ne ibaada ze bwazirowoozaako tomuttira ramadani munfumbira otya ddaako igwe atanawoowebwa twalizamu muli tonzitira ramadani yange agityo gyonoona abagenda mumuwada sinonyowulira nono naye ate bambi abakazi babeera wawulize ye temutera okusiiba njentere ngende sikutira ekisiibo atya n'okukwata ku kikopo mwana anywera ng'asiibuluka agero kyonoona atya ibaada y'omukulu agyonoone none mugaa nti balanze girogi otambulemu tukwata ku mmere yaffe yaddaako gwe n'otuttira ekisiibo nga mubitta ekisiibo mulimu n'okufumbira omukazi atali muwoowe kifo ekisiibo kyo kifwa mulimu n'omuyimbi yagamba nti walai ya mungu abasiiba n'abakyala abatali bawoowe allah nebamuyita ya rabbi ya mungu ekisiibo kyammwe eki usibira bwereere salala nabi ng'alinga ayogedde hadisi ekibadde wano nti oba osiibidde bwereere musiramu naffe Sulaiman Mayanja rawahu nti eyo hadisi yagireka yafa agitulamidde kasi osiba n'omukazi atali muwoowe osiibidde bwereere sooka omuzzeeyo eka omale okusiiba anadda kikulu kitegeeza nti obwenzi tebuli haramu kujjako mu Ramadan tuvudde wala ate nga bawulize ekikulaga nti singa baali bafunye bwino omutuufu tebaali bawoyedde ddala naye bajjamu Ramadan kasita osiiba naye nga si muwoowe osiibira buki naye ekitegeeza nti bw'omukomyawo ng'ekisiibo kiwedde tattaswala atta Ramadan bannange eno ssebo gye tuvudde kati tugende tulabe ebibuuzo by'abakadde baffe wujubu salaati ala almukallafi wa qadaai ssala tuli nti obwetteeka bw'esswala ku muntu omukulu n'okuliwa esswala omuntu omukulu yenna kyabwatteeka okusaala si kyeyagalire ate n'esswala ekuyiseeko okugiriwa osobola okubeera nti wejja omuguwa muki obulago ekibuuzo kikino yakulu baadhi nnaas abantu abamu batugamba inna salawaati eswala zino alkhamsa ettaano kanat 50 adadan eri mu bwajjajja bwazo mu nnono yaazo mu ntandikwa yaazo zaali 5 mu kubala walikulli 10 thawab kakati ne zisigalanga buli gy'osadde empera yaayo ezitowammeka 10 neddayo mu nnono wakad istaksaha nabiyu saa sallama bi amri Musa alayhi salam nabbi yatunyumiza ebyali wakati we ne Musa alayhi salam faqassa lahu ila alkhams
ne bajja nga bazisalako nezigenda nezikoma ku mmeka alladhi alayhi al-an ezo ze tuliko olwalero yembeera kwe tusalira naye ng'emboozi oba omanyi emboozi nabbiru yali nnyo ogonda mu ggulu Allah Allah Allahu rabbuna Allah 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 hasibuna eyo baiti mukaddasi y'omwe gyemuwulira nabbi gye yalinnyira ng'agenda mu ggulu Allah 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 tewaluwulirako Allah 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 hasibu ezo ze tubaddeko nabbi yalinnya n'agenda mu ggulu Isra wal Mi'raj bw'atuuka eyo ne bamutema esswala 50 bw'aba akomawo n'ataano asanga Musa alayhi salam Musa amubuuza nti gy'ovudde ettetebbwa bakutemye ettetebbwa ki kuba bwe bakuyita olw'ekitula banno yawasigadde eka bakubuuza nti omukulu akutemedde ki tebayinza kuyita mbuga noviira yawo bakuyise bakoze bati yatetebwa le bakuwadde nti kyampisiza bambadde 40 ekiki nti eswala nti va natoba n'abaana b'omuntu abaana ba Adamu nti naye bakutemereko Allah teyiikanya musajja wattu naddayo ne batema okukakkana nga ziyimiridde kumeka bagafa hiya 5 wa hiya 50 mu masaala zisigale 5 mu masasula zisigale 5 oba kitegedde story eyo tugimanyi bulungi buli yali akuliddeko mu Busiraamu hal sakata sawabu 45 salati almasqut illa al-5 al-baqi faqat nti ziri empeera za 5 45 tusala 5 ziri empeera zaffe za 45 zavaawo kati babala zino zokka 5 oba kitegedde nti wayakulu baadhu bagamba bala salati kanati 5 fakat eswala zali 5 zokka origino likulli 10 thawab buli emu nga bagibala 10 mu masasula faswala thawabuha yawmiyan 50 thawaban nikibeera nga buli lunaku bwe tuseera 5 mu mpeera batusasula 5 bidalil qawlihi taala kubanga waliwo obujulizi bwe beesembesa bugamba mu kitabu kya Allah a'udhu billahi minash shaitani rajim la tabdila li kalimati llah Allah yagamba nti ebigambo bye tabikyusa oba okutegera takyusa awulidde nga beesembeswa nti nga bwe kyali olubereberye ziri 5 wabula mu masasula gaba 5 so se zaali 5 zimale kendeera zikole ki Allah takyusa kigambo kye bwe batu bwe beesembesa obujulizi bwabwe aljawab aseeka yanukulama abatawulule ti as-salawatu al-5 eswala zino zetusaale 5 an 50 salatin fil ajr tufunamu eswala 50 mu masasula wa thawabu mu mpeera zetufunamu lianna kulwokubanga alhasanata ekirungi ekimu bw'okisuula wali kitandikira mu masasula bi 10 amthaliha walhamdulillah tukyebaza Allah nti ekirungi omuntu kyonna kyaba akoze si swala yokka osaddaase ti Allah asiimye nti ye bw'aba akuwa ng'akusasula atandikira ku 10 kuba mugagga si mwavu mugagga huwa wasi'un mugazi si mufunda ngaffe watema wagazi kasita asiima kyokoze kimu ng'akikubisaamu 10 zempeera zatandikirako kuwa si ze zakomekkereza nazo wabula asobola naafe asobola okuwa siringi 5 ne babikubisaamu 10 gayira n'awa 5 ne babikubisaamu 10 feffeka n'awa 5 ne bakubisaamu 2,000 ila adhaafin kathira Allah asinziira ki ku nniya zaffe ku mbeera ebeerawo Allah subhanahu wa ta'ala atandikira ku 10 tewali yakka wansi wa 10 minimum bw'aba asasula ekirungi kyasiimye gwakuwamu 10 kale n'eswala nga tugibalidde ku nsasula esembayo okuba entono tubala nti eswala bw'ogisuula waliba osadde eswala mmeka 10 subhanallah daba obusiraamu alhamdulillah sheikh aga alhamdulillah ekyo tukyebaliza Allah nti buli kirungi kyetusuula walibe bakuwa katugeze nti nno yogedde ekigambo ekiga subhanallah okyogedde emirundi emeka gumu nga bakubisaamu nti ayogedde mmeka 10
kakati bwogamba subhanallah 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 emirundi 9 nga bakubisamu emeka 10 ebyo byemirundi meka 3 owulidde olaba wootulidde bwofunye kyokka nga ate buli kigambo kizitowa owulidde ate sigambye nti zosookerako maya zezisembayo ezo zezisookerwako 3 okuva woosaalidde ngaokubya emirundi 3 subhanallah alhamdulillah la ilaha illa allahu akbar azikaari ezo zokoleddawo kasalla akisiima atandikira ku 10 bwe kubisamu zoyagala kati ate bwenayinza okufuna 10 zenenfuna 2 onafuna 3 4 5 ila 700 dhifin ila dhaafin kathira agenda kubisamu paka ebiki n'atuuka ku nyongereza zataatubulira muwendo lusanvu n'okuyita so obulyaza amaanyi buli eri mwana wa muntu ewa Allah teri bulyaza amaanyi ekituufu kiri nti ne bwe tulituuka ku kiyama tugenda kwekakasaako obulyaza amaanyi rabbana zalamna anfusana ai Allah ekituufu ffe tuwairyaza amaanya fa in lam taghfir lana bwotuvaamu n'otatusonyiwa watarhamuna n'otatusaako rahmayo lanakunanna min alkhasirin tuluguddemu twetaaga rahma na maghfira lwaki tweryaza amaanyiza ku nsi naffe kati njagala nkubuza ekibuzo okuva ku ssaawa eno tetusadde fajiri okutuuka ku dhuhuri waliwo ibada gyogenda okukolawo ettundutundu ly'obudde obwo bwonna togenda kulekaana mulireekaane ani yeryaza amanyiza obadde osobola odikoleramu ebigenda ku akawunti yo naye bweryaza amanyiza ogenda kuvuma abantu nakwogera bitajjansa nenkya neruli omwaka gugwekwagaa nti bwetuuke mu maaso ga Allah nti Allah bw'otonsonyiwa n'okunsaasira mu butuufu ensi yansala naye nga wakati mu kunsala nze neeryaza amaanya obudde bwaliwo nga nange wendi naye ebyo byekukola saabikoleramu nsaba kunsonyiwa ate onsaasire ngende mu jjana bwali bakutunuulidde nga laba osaanidde aga nti kale bwali atosaanidde nga nefujjo lyali lingi aga nti ojja jinga nesooka ogende bakumala okujjamu efujjo ate munnange bw'asalawo la muaqiba lihukmihi tewali kujulira tolina kooti ndala ejulirwamu asaze amakoza ki qawlun fasl akikutudde amazi awo naabuuza ma maana kalimatu fi dhimmatillah ma maana kalimatu fi dhimmatillah waliwo ekigambo tuwulira mu kisomesa bakiyita fi dhimmatillah fi dhimmatillah tuli bawarabu naye kitegeeza ki adhimma yensingo naye omuntu okumugamba nti aba ali mu nsingo ya Allah oba otegeeza ki naffe mu njogereza ffe ez'ekinnansi osobola okukozesa ensingo ng'oyina kyonnyonnyola nti munnaye nyine ebbanja lindi muki lindi mubulago mumukozesa bulago obulago n'ensingo waliwo enjawulo ensingo yeriwa ate obulago bwe bulago kaakati oyinza okugamba muno nti ebbanja lindi mu bulago oba lindi mu nsingo ekyo kitegeeza ki likutuddemu oba okutegedde olwo lulimi olw'ebisoko olidde ekintu okweripa mu nsingo kiba kikoze eki kikumaze amamiima oba okutegedde gikutuga gikubuzizaako buki kaakati wano tugamba tibannange waliwo we batugambira nti gundi ali mu nsingo ya Allah oli okugamba nti gundi ali mu nsingo ya Allah ekimu kireke kiri mu nsingo yange oba otegeeza ki kiri muki muvunaanyizibwa gwokirabirira gwokikola ki kakati onaabuuza omanyi naye eriyo abavubuka abato abeetaaga olulimi nga nammwe wano bwe mulimu abato abeetaaga okunnyonnyola Oluganda nti awo abadde ategeeza kintu gundi ng'ate ayogera Luganda oba kitegedde lwaki fi dhimmatillah nkireese nkisibye mu bukomera wano allati fi hadisi nakisanze mu hadisi ng'egamba etya man salla alfajra fi jamaatin omuntu alisaala salatu subuhi mu jama fahuwa fi dhimmatillahi
ali mu nsingo ya Allah hatta yumsiya paka lwanawungeeza. Akhbiruni mumbulire jazakumullahu khairan mu nsingo ya Allah aba ategeeza ki? Kati yono omwana omuvubuka omuto atunuulidde ensingo n'omuntu eyasadde ejjama ya subuhi mu jjama, subuhi mu jjama atunuulidde nga yeeripye mu nsingo yaani? Ekifaananyi kyalina kungulu alaba omusajja ali mu nsingo, owulidde bwe basitudde, so nga lulimi lwakiki lwa kisajja. Gwolowooza omuntu ogamba nti gundi ali mu nsingo ya Allah baba bategeeza ki? Nga sinnaba kukivumbula ti omuntu bw'asaala salaatul jamaa eya subuhi abeera mu nsingo ya Allah walaba ategeeza ki? Kululwo nti ebimukwatako biri Allah yabikola ki? Yabimala. Si bwe kitegeeza? Kasita olunaku lutandika n'osaala fajiri n'ogisaalira mu jjama nti ebikukwatako byonna kaakati omaze okwewandiisa mu butongole mu regisita yaabo Allah baagira ki? Baavunaanyizibwako, kye bayita fi zimmatillah. Kati bwe si kinnyonnyola bunnyonnyozi n'Abawarabu eri kati abaana abali era balinga mmwe. Ebintu ebiwarabu olwedda tebakyakola ki? Mwe kyesitanalya, owulidde? Kyesitanalaba. Buli kimu kyakubuuzibwa bubuuzibwa. Kati ba abasajja abakulu, owulidde, yamanyanga nti kasita oli agamba nti gundi ali muki? Fi zimmatillah. Amanya bumanya nti kane Sheikh kyagamba nti fi ahadillahi wa amanihi wa hifdhihi. Baali bategeeza nti asaalira salaatul jamaa ya subuhi mu jamaa, n'osaala subuhi mu jamaa, oba gwe omaze okwewandiisa officially mu regisita ya Allah kwabo baalinako obuvunaanyizibwa obutongole. Oba kitegedde? Wafakana Allah wa iyaka, tusaba Allah atulungamye naawe abuuzizza lil-ightinami al-fadilati wal-muhafadhati alayha, twenyagire obukulu bw'ensonga eyo n'okwekuuma ku salaatul jamaa eya subuhi. Oba okutegedde? Kati gwe naffe bamaze dda okuligesitalinga fi zimmatillah, anta fi zimmatillah, oli mu bukuumi bwa Allah. Nabadi n'oli ali mu bukuumi bwa Allah, naye ate gwe oli mu bukuumi bwa Allah obuli registered. Waliwo abasomesa nga basomesa naye nga gavumenti tekola ki? Tebamanyi. Oba okutegedde? Ne baba abasomesa nga basomesa naye nga gavumenti ebakola ki? Ebamanyi, ebawa ki? Kakati gwe oli mu fi zimmatillah, ayasadde subuhi mu jjama, olinga mukozi wa gavumenti, osomesa mu ssomero lya gavumenti era ekuwa n'omusaala olina ne pensoni bw'oliba owummudde. Naye ate gwe naawe oli fi zimmatillah okola, naye ate oli wa private. Bakusasula oluwummula tebakuwa. Bwagenze mu luwummula tolina gy'owaaba nga bakulumye. Bwe bakuwa bakuwa, bwe bakuluma baluma. Ndowooza obirabye ekifaananyi. N'agamba nti ate gwe mu butongole oba weewandiisizza ng'olina endagamuntu ey'abo abagenda okubeera nga bali mu bukuumi bwa Allah obw'enjawulo. Agamba nti fatatun abuha mutaassib, tulina waliwo omwana muwala alina kitaawe naye nga taata we talumikako. Yakfuru billah, musajja kitaawe mukafiri muzibu. Wa aradati an tusalliya, muwala ayagala asaale. Walakinaha takhsha, naye atya nnyo abaha taata we an yadribaha, nti ayinza omukuba. Oba okutegere? Wayuhinaha, ayinza okumuyisaamu ki? Amaaso, n'amutwala n'amulengezza. Ma'al ilmu, na kino kyongereho annaha kafifa, awamu n'ekyo omuwala ono kafifa talaba,
bulungi. Watahtaju ila musaadatihi, yeetaaga obuyambi bwa muzeeyi. Wa kaifa laha an tatasarrafa, omuwala yakola atya ne kitaawe? Omuwala eddiini akola ki? Taata tabiriiki, taata tabiriiko. Naye omuwala ono amaaso ge tegalaba. Taata yalina okumuyambako agire ki? Naye nga taata tebimukola ki? Yeekulira atyo. Omuwala ono asaala atya? Ate nga yeetaaga obuyambi bwa taata okusaala, naye taata tabiriiko. Oba okitegedde? Agamba naawe oyinza okukigwamu nga kitaawo tabiriiko naye nga gwe obiriiko, oyitawo otya? Yajibu ala hadhihi almar'a, omuwala ono ateekeddwa an tusalliya ala hasabi istitaatiha, asaale nga bw'aba agize eki? Fa in istataat alwudu'a, bw'aba asobodde okufuna ewuzu, wajaba alaiha dhalika, eyo wuzu emukakatako. Wa in lam tastati', bw'aba tagisobola, fa innaha tatayammamu wa tusalli, akozese enfuufu asaale. Wala yajuzu laha an tatruka as-salata, tekkirizibwa mu mateeka kuleka swala lwa bukafiri bwa taata. Wala tastati'u abaha fi dhalika, wala tuti'u abaha fi dhalika, tagezaako okuba omuwuliza eri kitaawe ku bikwatagana n'omugaana okusaala. Likaulihi sallallahu alaihi wasallam, kubanga omubaka yafa kimaazo kirambulwa, la ta'ata li makhluqin, tebatukkiriza gondera kitonde, fi ma'siyati al-khaliqi, bwe kibeera nga kiri mu kujeemera kitonda. Awali okujeemera Allah tewali kitonde, kaabe taata kaabe maama. Batugamba nti tubeere abawulize eri bakadde baffe. Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilm fala tuti'uhuma. Buli kyonna ekikwatagana n'okujeemera Allah ku taata ne maama tobagondera, awo bajeemere. Wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, naye musigale nga mukolagana ku by'oku nsi mu ngeri ennungi nga bwe kimanyiddwa mu kitundu kyammwe. Olabe bwe basoosowaza Allah. Tya Allah, bwe kitaawo yadde tabiriiko, tubisanga nnyo mu maka g'abantu. Taata ewaka musamize, taata ewaka mukubi wa kitabu, taata ewaka mulaguzi, ennagula eni ŋŋanda. Amasabo abasiraamu bagayina. Luli natulugunyanga Butambala, nagivaako nga ndaba bagenda kunkyayira bwereere, sikyalina we ngenda kunywa mazzi, naye kati nkireetamu katono. Ti Butambala amasabo gajjudde, ate mu maka g'abasiraamu omusamizi aliyo omutonotono, yoyo asamirira mu busiraamu akuba kitabu, naye ate omwana eddiini akitegedde ennaafi. Kyokka bakugaye naafi ku luno gwogula embuzi, tuyiseewo ekintu kino. Naafi tayimirira ku magulu olatte n'okulatta nti la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliqi. Taata batuganye okugondera ekitonde bwe kibeera nga kigenda kukola obujeemu eri Allah. Embuzi sijja gikuwa, naye bwe munaaba mutema ebikata ezibyala zange. Sahibu ma fi dunya ma'rufa, ebyalumonde mukanye. Ono kale yadde bwati bwalabise, naye naffe bwe bulamu bwe tuwangalira mu Uganda, owangalira mu bantu bo nga bonna baki? Basiraamu abajeemu. Gayira wuuyo ajja kuga naffe mperekeraako ku dduwa ya taata. Ogenda ku irimu gy'olina kati? Ogenda ogenda ku irimu gy'olinawo kati? Wuuyo akuyise ovuga nti Sheikh yatusomesezza ekintu ekyo tekiriyo, nze nakitadde. Tisiwe kiri Sheikh? Toyamba ku muntu. Wataawanu ala albirri wattaqwa, awali okukola ebirungi ebyensi, awali okukola ebirimu okutya Allah, muyambagane. Bwe kibanga kirungi ku byansi muyambagane, bwe kibanga kirungi ku bya Allah muyambagane. Wala taawanu ala al-ithmi wal udwan, mukubye temugezangako okuyambagana mu kintu ekirimu okumenya amateeka ya imma gansi oba ga Allah. Kuba buli lwomenya amateeka g'ensi
ojja kubeera nga oleese obuzibu. Ogenda okusuula n'abali mabegawo muki ebyokulabirako byetuwangaliramu. Agamba nti mugondere atiu llaha wa atiu rasula wa ulul amri minkum. Kawidi yagamba mugondere Allah, mugondere n'omubaka n'abo abalina obufuzi ku mmwe. Kawidi kote yateekako wa atiu. Lwaki teyakasisaako? Mubagondere awo kubanga Allah tayinza balagira kibi, n'omubaka tayinza balagira kibi, naye bano basobola balagira ekibi. Nabakulu aga nti mubagondere awo we babalagiridde ekiki ekirungi. Simanyi owulya. Kale bataata baffe ekyokuyiga kye tuyiseemu ne bamaama, abaana bangi bafuna obuzibu. Seeka nze nasiramuse, seeka ndi musiraamu, mwebale kutusomesa, naye taata ngambye nti edduwa ya maama eya40 nguleyo akasawo k'omuceere ate nga ndi Dubai mutusaaliwo mu kuziika, akasawo nkabawe tobawa. Omuwulidde? Naffe simanyi owulira. Oli Dubai takawulidde kangaddemu. Maama yafa oli Dubai, tewajja kuziika. Kakati bakukuyega nti edduwa ya 40 yannyoka ekoze eki, kati tewaliwo mu kuziika. Tubadde tukusaba twakasi akasawo k'omuceere tukole edduwa yaki. Ekibuuzo kiri nti mu busiraamu mweri nti eno gye nsomedde obusiraamu e Dubai, baseeka baffe batugamba nti si kituufu ekyo, nti sijja kubawa tobawa. Akaki ogwo omukolo gwonna tobaako kuwaayo. Era bagambe nti kakati bwenkuba bwebe nga bwetonya nti ye insha Allahu taala edduwa beneeba ewedde nja kuweereza akasimu abatemere lumonde wasahibuhuma fi dunya maarufa. Olidde naye atoyinza nno okulaba nga ate omwana kyakoze kisinga kino, anti lumonde mugenda mulira emyaka wagindaba emyezi 2, ate guno muceere gwo bawulaba bagukubye badduse. Bwagate tukyayagala nti alije kantemere bato bange agamaru sitemera muzeeyi. Bannange nno ekintu kyenjogera kyetusiibamu abaana batutawaanya abaana bammwe, mukkirize abaana bammwe bwe babeera. Nenze neewuunya ekintu kimu, omwana bw'abeera mu maka g'omusiraamu n'alokoka, oyo bamuwa ekitiibwa. Omulokole waka bamuwa ekitiibwa kye, ne bamulekera enzikiriza ye. Oba kitegedde? Era bano baba mu dduwa nga basaba nga ye ali ku ntebe. Naye ono ate owaffe bwe tugambye nti tuwaayo akasawo k'omuceere ne bamukyayira ddala. Oyagala kwonooneka? Omulokole teyayonooneka. Oyagala kwonooneka? Ogoberedde abo nabo balina ebyabwe bino. Ebyaffe tubigaba misana jahara nahara, bye bino. Ebyaffe bye mutulangira bibirala bibiriwa. Abasajja bolaba bwe baddayo ewaabwe tebalina bantu baabwe, tubalina. Naye bali basumaani bo bakyayabya. Wamma taata toyabya? Wabivaamu naawe? Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allah. Atula wali ng'atawulira naye awulira. Ekintu yekita. Wamma kulaba ng'ennaku zino onyiridde bw'otyo. Abantu bagenda okukulekayo gayira musigaddeyo ninnaafyaba. Naye obudde bwonna essuubi ndiina. Asumaani yakifutadde. Ate nno munnange bw'okitoowona bingi, anti tebakyakuwa na bbaluwa. Nze nali nkyayabya ennyimbe, nali ku mugogolo. Olunaku ofuna ebbaluwa. Olw'omukaaga ne Sande siro muyabya. Ofuna ebbaluwa 100 ng'ate buli omu ayagala ogenda ewuwe. Bw'oba togenze bajeti. Bajeti tebannategeera nti wata. Maama agambye edduwa ya maama yankya. Waliwo yankubidde ssebo, yankubidde nabukubiza essimu. Mukoddomi ogwo twakaziika. Abaana bankubidde. Seeka salaamu alaikum, anti batera kusoma obusiraamu. Bumanyi buli alina enkofiira asoma edduwa. Seeka salaamu alaikum, alaikum salaam. Nti edduwa ya mukulu kyaabwe nti etuuse. Tibagga simu mugirimu.
tebanagamba namuganze nziika buziisi taata abaana bamanyi mu busiraamu bamanyi mudduwa yokka tasaala takola kyeka nti taata nze nziika buziisi nti bangaye nkugambye edduwa etuuse nga subhanallah yaddi olwo mukozi butayinza kuvaayo yankya sheekh temunamanya kiri ku kyalo kati bangambye eddanze bankubidde ate bambi bagayira byababasula mwishoyoga nti oyo mumuleke yatwononekako baga nti mukubire tulaba ayinza okujja sebo ffe twayononeka dda nti ala haddi kaulihim twayononeka abononefu ewaabwe bwe batebabeera muhammadi bamuyita mulalu nga abasomesa bino sallallahu alaihi wasallam gano majunun abalalu bebogera twogera bino laga nti wama sahibukum bimajunun ya akhi karimu omulalu tasobola kusomesa bino Allah yataasa kakati mukaddewo nga ye yalemera mu bintu ebimenya amateeka tomuyamba naye ate toggulawo mpalana bwe bamala emikolo gyabwe muwe kyoteekwa okumuwa omunyu gugule bwobadde ogula ennyama ya buli lwa mukaaga oba lwa sande gikole ki naye bisigadde bino ebirimu okukontana n'obusiraamu tomuyamba oba olumbe lwa maama wo bakojja tebakutiisatiisa oba lumbe lwa kitaawo bakitaaba abato tokola ki kati kasita olangirira ffe twabayirawo dda omubiri tebajja kuvuma gwe bajja kuvuma ffe olidde ffe twakakanyala alabika yagenda mu basiru banne bali fifa abasiru beeri kati mutulaba nga abasiru omwana bamwonona awuliriza byabali bamwonona yasiriwala ali ne bagundi muteeke tubeere n'abaana baffe abaana bammwe abasiru babeere naffe baseeka baabwe abasiru inshallah fasatubsiru wa yubsirun biayyukum almaftun budde bujja kukya mulabe naffe tulabe ani yali omusiru ana nze munnange imraatu ndi mukazi ewaka wambwa Bobi Wine yagamba oyo wambwa ate kyo Muhammad bamukolimira onayogedde mazima wajahadu biha Allah yagamba wano kungulu babikuba ku mimwa wastaiqanatuha anfusuhum mu mitima bakimanyi nti abaana bebali ku mazima wano era bwe babeera eyo nze ntera obbawulira nga ne banekirukiro nange ngera kita nti gwe buli lwa mukaaga bagiti ziringa tabu siku tetuwerere baana bakyekanya nzimbiira nabeyo nga tufuna wuzu bakikooye amazima gaganaabakirimu bakikooye nange ngera bivaamu babirimu kati lwampaka Allahumma ghfir lahu warhamhu seeko yemmanga kati ono yapanga 15 genda ku 15 ono yapanga 2 mugenda nga 2 ono yapanga 3 mama kati oyo maama gwoyise oyo si maama ddala wabula maama agandingira kivaamu otegedde maama gwayogedde mukoowu ogendo kimaliriza era gayira kuulio ekyo kimukubye kwavuwajja singa olina eggaali empya bakuwuuba deno takola edduwa ya leero yankyagayira yagiri mumitambo oli yali muko kati gayira abeera kuzaaba ebweru ate ey'omuko ate bw'otagenda bakutunuuliza eriiso jjoji naawe oyagala kwononeka nga bali imaamu Allah nze nawona alhamdulillah Allah mwebaza yamponya ng'ogjeeko gamba nti bintu musaidi naye ne kunsi byali bintamye nali ntamiddwa bajeti bannange gwokimanyi nti ne bajeti oba okyali mu yembaga ne baleeta yeddwa
era abamu banaatera biddukamu babikooye mwakava mu bajeti yambaga ate kati yadduwa ate waliwo ya graduation y'omwana ate waliwo bagenda okubatiza kyokka waliwo n'okuzimba ekkanisa ku kitundu n'omuzikiti maama ebimu kambireko ensigaze ebimu nawona biwoneke bajja ne bagamba yakava bweru azirina ava kusoma kati nze nagwa mu niigiina ngenda okutuuka wano nga buli maka ga niigiina kunze ate niigiina kigambo saakirekaawo nagwamu kigwenga kipya kati mba ntambula nga ndaba abantu bonna ku kyalo tebaliiko bambadde tibalaga wanti tulina wano twalina bakiyita niigiina buli omu ageze n'akaveera kalimu tampeko sowaani kikopo sowaani tampeko ndikiki nti niigiina yakwatayo dda bakulekera ebintu mu nnyumba biti kakati babbulamu ngato ze twasigaza anti zaali nyangu nnyo oniigiiniramu bwe kiyulika ng'ogula kipya n'oniigiina baaba kati ngendo mba naakamala wano omwezi gumu nga nyina ebbaluwa za niigiina ngaaga waliwo abaniigiinira ewala bakwagala ab'okukyalo bakwagala ab'okumpimpi bakwagala kunsi kati niigiina byebiki nti jja tugende tuniigiine konse nno nga nnakula siniigiina naye amazima gennyini okumanya niigiina yakaluubirira abantu tewali pulezidenti lwe yayogera nti mulekeraawo yajja yekka n'agenda yekka nga korona anti owulire salbiyati bibi bya niigiina nga bakyalima abakazi bakeera kuwaata mmere y'abannaabwe gwekimanyi nti ku muliraano kwalingako niigiina emiriraano gyonna egyetoloddewo kakati buli wiiki enku ne ziggwa ku byalo sente ne ziggwa ku bantu baniigiina Allah bagamba muniibiina muddeeri Allah babonaga nti kiri muniigiina nga kiri mu musahafu mwe bakijja Allah yagamba muniibiina ilaihi muddeeri Allah mudduke nga mudda gyali balaga nti kyali muniibiina bwakifuula muniigiina agagandi kasale musahafu mwekiri mweniigiinire nga tebakyalima enjala neruma abantu enku ne ziggwa ku byalo kati bagendanga bavaamu omukuumu kakati wagenda nga kubuuza lwaki mwagala kireka leka n'okuleka batuleetera kino essowaani zonna ze bakuwadde ate bazinona ebintu bye mukamuddiza ebibye ze nkiveemu bwekito bwe kyagenda kiserebetu nakino kijja kgenda bannange edduwa ezo zoolaba kakati ababeera ebutambala wali abasiraamu nga nju ku nju abo bawummula baziika buli wiiki wabayo edduwa okukakkananga ku kyalo tekuli mmere agamba nti omukyalo ono omuwulira ana imraatun ndi mukyala hasala liya hamlun khariji rahimi olubuto lwange lwali bweru wa nabaana bannaye maama olubuto olusobola okubeera ebweru wa nabaana kino kimpitiriddeko ti olubuto terwakwatira munda wa nabaana ekyo kyabasawo ekyo kankireke nokireka kijja kunjogeza byesisobole kuvuunula ennaku zino abaana batuyiwako obuggo agamba kikansome bino ebitegerekeka fi yaumin lam aqdir salati almaghribi waliwo olunaku magharibi yannema saasobola gisaala lwaki magharibi ekaluubirira nnyo abantu abagole we batuukira kiikyo ekimuli kiikyo abajjukira okusaala babeera baki saasobola kusaala nga tuli mu kimuli kiikyo wajaali yaumu taali n'olunaku olwaddirirako bwerutyo wasallaitu magharibahu olwo magharibi y'olunaku olwo nagisaala fahal takunu salati sahiha eswala yange eyo yali ntuufu makulu nti nagisaala magharibi eri eyampitako nagisaala ku lunaku lwagira ki nasaala eya kaashi neya looni aga nti man fatatuhu salatu omuntu eswala bekuyitako bisababi naumin ng'ensonga
wabadde weebase au nisyanin ng'ensonga wabadde weerabidde fa innahu yajibu alayhi kikakata kwoyo yeerabidde oba yeebase an yusalliyaha idha dhakaraha au istayqadha min naumihi wonna woozuukukira woogisaalira oba woogijjuukirira nti saagisadde wonna wookolaki kati tuliko subuhi naye nojjukira nti ya rabbi olowooza eggulo twavudde ku mawulidi nasaddimu saasadde isha kibeerawo oba nedda gisaale kati tolinda budde bwayo nti kaninde bwebona jjanja kusaala ega kashi ne yaloona woogijjuukiriridde wookolaki wala yuakhiruha togirindiriza ila waktin akhar okugiwa ekiseera ekirala woogijjuukiridde togitwala mu maaso liqawuli nabiyi sallallahu alaihi wasallam annabbi yagamba man yasiya salata omuntu bwe yeerabiranga esswala au naama anha oba ne yeebaka neemuyitako falyusalliha ayina ogisaalira wonna idha dhakaraha bw'abanga agijjukidde la kafarata laha illa dhalika tewali mutango mulala okujjako ekyo ekyokugiriwa oba okutegedde kubanga waliwo ekintu kyoliwo ate n'okyongerako omuki faini naye eno faini yayo ekoma ku kujjukira n'osaala oba ojjukiridde mu kiseera kya magharibi noga nti bannange lwe nawasa sijjukira nti nasaala isha sijjukira mukazi ono lwe namuwasa kubanga waliwo memore lwezikomawo nekujjukiza ebyaliwo ogenda okulaba nga mubutuufu newasaala wojjuukirira wofunira ki wozo nokola ki naye kibeerawo mu bulamu bwaffe oba nedda okujerabira mutera ojerabira okugyebakako nowebaka noyitawo naye ate nze ndaba mu kimu ku Allah bye yatukolera kizibu muntu kujjawo kati nga mwe bakyali abavubuka okwebaka noyita ku budde bwa subu mwe abavuga ebidduka kwegamba ogireka mubugenderevu ggwe kujerabira noga nti wane bwenvamu ensolo zindya salira ku steering uzi tulina kakati bwoba okimanyi nti omulimu ku bweguto bwe gufaanana otambula ng'ogaludde omuganda agamba okwerinda ensanafu ensanafu tegalula ng'emaze kulaba mulabe ye tambula buli kaseera ng'egaludde mulabe bw'abeerayo alhamdulillah batali alhamdulillah ate kiki Allah talina kyatamanyi akulaba nti kati oyasaala bw'oba oyagala okutegeera nti eswala tesaaga genda mu y'olutalo eswala y'olutalo Allah ate mu lutalo baagala salatul jamaa wa idha kunta fihim fa aqamta lahum as-salah bw'obeeranga nga muli mutalo n'oyimirizaawo esswala nga zivuga abamu basaale abamu bali kuume abamu basaale abamu bakuume wali ku sitayali nga toli mu lutalo bali basaala gavuga omusajja n'aleeta effumu n'ogirooti n'ogandi lyadde lintwala ng'oli mu swala gw'oli ku sitayali nga kyekigaana gwe kwata enkatayo ga nti Allahu akbar nga mutambula muwuli oluyimba luna n'olumalako basudde omulimu omulungi gwe nagamba n'olumalako n'okwata n'olulala ate nga tolina kigambo kyotawulidde wabula byonna obiwulira nga bwe baali babyagala n'okuyitawo si bwe kiri akati just butasembeza kitiibwa kya swala ekigambo ekyo mu butuufu mu Luwarabu niya nti balisaaga nnyo kikozesa niya Allah gwe omanyi nti nvuga loole ate ngenda kuvugira mu game parks teekamu akadomola kutambula ne wuziyo wuzi bwekugwako bw'oyimirira tokuba nfuufuyo oba kadomola oba nfuufuyo kandi Allahu akbar bwe kibeera nga noosobola kubisaako omukono gumu nga mujjako nga muwondowa n'ojjako n'emikono n'okubira malaaya akakodyo kabamalaaya kuba okozesa mu swala gandi Allah bw'ojjako obujja bwoti akatonotono olwogwa kale bwe bakwasaako omukono gumu gandi Allahu akbar Allah akimanyi nti guno gwalibadde gukuza naye waliwo obuzibu oyinza n'obutakiza noga nti Allahu akbar
ate nze ndaba ate gwe ali mu mmotoka osinga n'ali mu jihadi osobola okusabbiha ogimalako alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim oli mu mmoloka maliki yaumiddin iyaka na'budu wa iyaka nasta'in loola edduka lukululana allahu akbar ogira mu katono bwoti no olaba mwebakira ku steering ni katete wanatoola noga sami allahu liman hamida notula nejolaga allahu akbar botuuka mu kinyongo subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal a'la eyeswala y'omuvuzi w'emmotoka oba toyagala bwagazi abantu bali mu jihadi badduka wadhkurullaha qiyaman wa qu'uda leero ku mulembe guno bajja kuba abantu kibooko bali ku nsolo kwe basaalira oluusi butamanya si bwe kiri sheekh oyinza n'okumala esswala n'osala ne sunna ne tarawihi ng'oli ku nkata tarawuya ovuga okuva wano ogenda ggulu lwaki tosala tarawuyayo naye n'obulaadi n'obuteekako ne muwadda n'omukuba emmotoka z'abano ze bavuga eringa nnyumba oba nga ali mu nju okujjako ekimukalubira kuvuga ng'agira bwali bino byonna allah abimanyi nti tobikola lwakwagala owulidde assalamu alaikum warahmatullah ko tunudde eno oyinza okutomera omusajja ayisa omukono n'omutwe mu ddirisa nga bwavuga ali abengedde malaaya kozesa obukode bwa malaaya eno muswala ojja kuba ogimaze weyazika ekyotalina weyazika hal abanga embuuza idha akhtaa almusalli singa omusaaze yakoze ensobi wa aada salatahu nadda mu swalaye hal yuidu addamu kulla salawatihi swala zonna allati fi lyaumi mathalan ez'olunaku waliwo enjogero egamba nti wobanga olina eswala gye wakozemu ensobi zonna zayiise 5 olina oziddamu oba nziramu eyo yokka eyagize eki eyafunye obuzibu ono kyabuuza sebo baseeka eriyo abasomesa nti emukeefa beeti oba okutegedde kiringa gwe booga nti kogenze ku maulidi bwoti byonna tolina oba batta maulidi yokka omuswafu gwaye gwe nasomye ekiro guno nga sinajja ku maulidi nakusoma eddeka mufu kati swahe nga abagolola ebibuuzo katugeze nti omwana nambimu bw'aba yagigudde toddayo kutunula ku ndala zonna nfuke yagudde eno engolola nno si ya mu busiraamu. Mu busiraamu kogudde kebagireki kati aga nti eswala waliwo bano baseeka abatusomesa baga nti emukeefa zonna zagize eki ono kyabuuza bwekirise abusiraamu abantu babonyebonye n'obusiraamu naga nti wone waffe batusomesa nti yuidu salatahu allati fi lyaumi zonna ez'olunaku olina oziddamu masalan ekyokulabirako aga nti attu salatu nsiseemu salatu lisha fahal uidu hatta dhuhri wal asr wal maghribi ne maghribi zonna oba kitegedde nakoze ensobi nensala eswala ya isha nga andaweya yange temuliiki nenkivumbula oluvannyuma nti eswala yange yagize eki kati n'endala zafudde newaffe wano yali tekifaanagana nga kino naye newaffe wano omusajja ojja n'omulyazi amanyi 15,000 aganda wagenda emakka ijja n'ogikola nti wamenyekera ki kakati 5 zino zisse ddala obukadde bwange 2 temuzita lunaku abamu bataswamu kati wasiibidde ki ramadhani anene osaalira ki banna olwokuba 2,000 sinazisasula ezenkonja abasiraamu abamu baga nti okutta ebisibyo byange byonna olwa kati ottemame abaana adamu bankwajja okutiisatiisa banne okutta ebisibyo byange byonna egwe gwani kati osigaze kaki be babita osigaze eki olwo ng'omanya nti akumaze
obwo bubonero bw'abakuuzi bw'owulira ebisiibo bambi n'ogaa nti wallahi musajja yansasula sente nazikuwa okutta ebisiibo byange byonna nagala bw'omubbi ono kati ebisiibo babitto osigaze kakigwe musasulawo erigwe nagamba omuntu bwayagoranga bwatyo nguma nti akubbye oganti okunyima ejjana bakuwe muliro mulimu abantu balina olugezigezi okunyima ejjana basula nsuule bati ejjana ogipangira kukunya ejjana buli olio biri ebyekinankanya okufiira mu kitooke kyagonjagonja ebiwuka byamulya kulya embwa n'embizzi luli n'embizzi zaali layisi naye kati zayingira ettawuni juli n'enkaafu tebaziryanga enkaafu ogimanyi kati bagirya edda walabanga ku kyalo nti abasiraamu wali ente ye yafudde bagitemedde abatali basiraamu naye toyinza katumaleko emyaka 10 tezikyafa obulwadde bwazitanga lianna bada nnasi waffa wali abagamba inna salata essola la tuada tebayinza kugiddamu فإذا أعددتها بوجزم فعليك أن تعيدها وينوك زدمو نهارك كاملا ومسانا ونا تبجدمو وبكتكد أغانت من صلى صلاة muntu bw'aswala الصلاة watabayyana lahu nekimweyolekereyo gye bitambulidde butulaniha nti waliwo eyafudde fa innahu omuntu oyo yajibu alaihi iadataha yajibu alaihi kimukakatako iadatuha giddemu wahdaha yokka ala alfawri mu bwangu wajjuukiridde wala alakata libutulaniha bisalati allati qablaha wallati ba'daha ebyeswala ebigiri mu maaso n'ebigiri emabega ezo zagize eki tewali nkwatagana nene yafudde ezo zawedde maadama annaha lam yujad fiha ma yubtiluha ziri ezitabaddemu nkeka ezitta ezo zayiseewo olina kuddamu ki kale weewuunye nti abamanyi bangi basomesa bannaabwe nti emuke yafudde zonna zakola ki zayise oba okutegedde kati gwe mugaso oguli mu bintu bino kaakati onaabuuza wano ebisigadde bisinga kwata ku bazadde kakati katulabe tufiya abi taata yafa mundu wayiseewo 10 ashhuri tuyiseewo kati 9 ashhuri takriban bimaradin khabith taata yange yafa obulwadde bwali bubi bambi myezi kati bwekyafa giyiseewo 9 wa abi qabla mautihi taata yali tannafa bi 4 ashhuri ng'abuzaayo emyezi ng'ena lam yusalli aglaba ayamihi ennaku ze ezisinga obungi olumbe lwali lumugoya teyasaala emyezi 4 fenna tukimanyi nti omuntu bw'aba mu bulwadde obunaamutwala anafuwa fikriyan wa jismiyan psychologically and physically ebirowoozo agwamu essuubi omubiri ne guyiika walumba amutwalaganyaki mpola mpola mpaka kukola ki ebiseera ebisinga obungi olumba olukutuusa ku kufa lukukyayisa ebintu bingi emmere ogikyawa amazzi ogakyawa abantu bakyawa eswala ozikyawa kusiiba kukyawa everything almost ogwamu essuubi oba okutegedde kati okulwala ennyo kikosa nnyo omubiri n'ebirowoozo oba kutegedde n'oguba kale ye taata bwatu bwe yafaanana yamala emyezi 4 ng'eswala zimutawaanya nga tannafa liannahu usiba binawi mina alhalusa wa nisyan yafuna obulwadde obw'okwerabira oba kutegedde omuntu bw'akaddiwa asiimuuka olumu abaawo olumu takola ki bisababi lilaji walmarad olw'okuba nti oluusi obulwadde bumukosa nnyo sinakindi eddagala erimuweebwa ne likola ki abamu akyuka n'okukyawa eddagala naga nti mundeke oba okutegedde
okuleeta ebyo alina kyayagala tutuukeko ekyessola. Wa indama kana yasuhu bwe yaddanga engulu wa yakunu binimatin wa afiyatin naafunamu emirembe oluusi yaddanga engulu nakullawo ne tumugamba salli ya abi taata leero kati saalako fayakulu n'agamba ma astati sisobola waidha sala oluusi bwe yasaalanga fa innahu kad yanaamu wa kad yansa oluusi yasaalanga n'abyebakiramu oluusi ne yeerabira wakta salati wa nawiha n'atamanya nti kati oba musaala swala kiye bannange atonange anaatera n'ogimaliriza ayogerera muli anti obukadde walabye ku mukadde hatta okutuusa wala akhbarnahu ne bwe tumubuulira kabla yabdaa fiiha nga tannakuyingira mu sola nti ogenda kusaala subuhi fa innahu yansa yeerabira wayadhumu assujjada yeerabira ogenda okulaba olukuba takbiira ng'azingako akasaalo ke wayakulu n'agamba nti sallaitu swala yammwe ngimaze bannange muzeeyi tosadde nti mmaze naye nga akubye takbiira n'agireki awunze muzeeyi alimu obuwumbu byenjogera simanyi abakadde baweddemu mu nsi mwajabe ku kye bayita abakadde omuntu asiimuukira ddala ng'atandise okukola by'abaana fahal alaihi dhambu taata waffe oyo akaseera ako ke yayitamu emyezi egyena bamuwandiikako nti musobya wahal ala auladihi dhambu abaana be balina ezambi olw'obutakubeerawo ng'asaala kumukuuma liannahum kulwokubanga wa hatta alana naleero lam yukhriju sadakatan badala hadhihi sala tebanna saddaaka za swala ezo ez'emyezi ena muzeezi agiraki wa khasatan addala akhiri shahraini emyezi gy'ebiri egyasembayo obukye faqad tadahawarat sihatu obulamu bwe bwakkala ddala wansi nnyo bishaklin rahibi mu ngeri etiisa walam yusalli fihima myezi egy'ebiri teyasaalirako ddala wadhalika ihmalan awo nno waaliwo obulagajjavu minhum mu bantu be bamulagajjalira ne bamuteera ddala ilman nakanu kwongerekum bi anna hatha arrajulu ladaihi min almaali taata oyo yali mugagga ma yakfi ezaali zimumala sente yazirina wa ziyarati ogenda okukola ziyarati lisadakati ani swala okubeera nti buli swala twali tusobola okugisasula ne tugisaddaaka ono ayinemu embeera y'abannaafi ey'okusaddaaka ennyo kuba baseeka ng'ogyeko enseene yaffe baseeka bazze beeyiya mu ngeri ez'enjawulo kakati seeka wuno ali wa mugagga muzibu allah amuwangaazizza takyasobola kusaala kati sheekha ali ewaka agamba abaana ti abange nti buli swala muzeeyi gyamiisinga mitwalo 2 kati abaana baga nti taata sente yaziina nga fatwa ya sheekha yagiraki famire sheekha yagira sente zaaliwo naye nolwaleero tukyalina obuzibu tetunatoola sente ezo kati baagala okugwa mu luwombo lwa mutaka babuuza nti sente za muzeeyi ez'esswala ze tetunaziwa na buli kati olwedde waliwo yabagamba naafi omubbi buli swala yabasalira nti kati nga batakyasala asaliremu sente fala saddaka wala salla taleke kumiisinga 2 tamiisinga sadaka tamiisinga neswala kati abaana beekubira endulu wababasente tunaba sente bweziri naye tetunaba kuziwaayo tulina omusango olwokere yetetebwa lino okuliwaayo okuziwa seeka bagenda okubabuusa oba ontegeera seeka kati okubuuzabuuza kuli basuula baga tobuuzabuuza olweseeka oba okutegedde keka baseeka bazze beeyiya si bawano bokka mbuuza abawano beeyiya batya anti ejjuma begwa nga baga nti alina olujja nga teruliimu bijja agende tosalyangako mubasajja bakulu nyina omuzikiti gwe mumanyi ojja osalireyo otegeddeyo ogumanyi yebabeera kale bannange ndowooza eswala yaffe yejjuma mugimanyi tugikomekkereza nakusabira baki bantu baffe aba atugendako gwawuliranga ewammwe temuziika gwe fuluma naye ate abamanyi omulimu gwaffe kati bwoteeberezaamu nga banakulaba ogenda nga bataziika bwammwe ate be bajja okuziikirako ate neduli baziika
kyovuga nti kantuule kamida nti ezeeyo zireete. Lwaki bazireeta wano? Naalongo wali okiwuliddeko baali bakikozeeko? Ayi bino byaffe bya jjuma. Wano waliwo ejjuma ng'erimu emikulu Safiina ti ezeeyo muzijjeeyo. Lwaki bazijjayo? Bazireete wano edduwa weebeera. Abakazi abo ba Safiina ddala bukyabasaala tebannayiga kusabira bafu baabwe. Kyetaagisa ki? Bwe bazikuŋŋaanya bazeegabire. Nammwe ze munaakuŋŋaanya wano mbuuza, waliyo masigidi yali ejja ssente mbakyala ne zijja eno mbaami ne babaddizaako baziteekawa? Mwe temulina bizibu? Mbabuuse? Mbabuuse? Ati kati ngogwaffe gwakubuusa babeka betubuusiza naffe una Asumani yabuuse naffe yasigaddeyo neggayira obudde bonna babu maama mbabuuse. Kakati mbabuusa bwenti bwe baga nti Safiina zikuŋŋaanyuga omugaa Safiina tetujja zikuwa esente twabuuse sente zitukuŋŋaanyu ziyiwe wano nga bali bwe bayiwa ezaabwe tebaziwa banaku ti gwe Safiina oyimiridde bulungi lwakusolooza sente zino bakuwaako nti ziteekaawo. Ate ez'abakazi ze zisinga obungi kuba batya nnyo omuliro. Ate bayine ez'abasajja ziba ntono. Tusoloozezza mmeka abakazi nti 5. Baseeka twabuuse tugenda zeegabira. Kubanga waliwo wano namwandu gundi temumulowoozaako bambi. Bayafa abaana alina bangi tebasoma nti n'obuwale buyulise tugenda tuzeetamira ffe ng'abakyala ffe tumanye ennaku y'abakazi. Owulidde esente zino seeka tugenda zeegabira obubaani mu bunone. Kuba seppiki y'obubaani bwe bali babeedimye naye nga mufula akaseppiki akamu tekuliko sente ze musana tekulako akaseppiki manda geg'ebbeeyi. Bwe tuba tuli kuzaaba imaamu tuba kuzaaba imaamu kati tuli kuzaaba ki swadaka y'abafu. Omukazi bw'azigaba omufu tezimutuuka. Abakazi maama eyo bwe muzitemaatema bannammwe bakadde bammwe tezibatuukako. Bwe muba mwagala okubuuka mbabuusizza. Ate nabagambye nyina essomero gye nabadde baaliyitiyani ya rabbi Rich Dad. Abaana basoma Qur'ani nga bawala. Era mu speech yange nagambye Rich Dad ereese obuzibu. Bano abawala Qur'ani gye basoma bweti tegenda kuleetera baseeko obuzibu. Anti navuddeyo mbabuusizza ninga abawala mmwe muddeeyo musaalire ne bamaama bammwe mufune akaseppiki eyo Qur'ani gye musoma naffe abasajja tetugirina. Baana bahafiza Qur'an Oluwarabu balwogera Oluzungu balwogera mubuuke ne bannyammwe babbiddwa ebbanga. Kakati nga mugamba muleete sente zammwe wano nti omwana waffe wano yasomye ku Rich Dad Qur'ani agimanyi bulungi emirimu tugimalira eno gyonna kyekyatuweereza abaana baffe. Yasiini agimanyi mu mutwe Alwake agimanyi mu mutwe mwemukebirana mu bitabo. Olidde ng'omwana ayiwawo omusahafu bwe bamala nga bateekawo enyanka yaabwe ekitambaala kyabwe bali abaana Oluwarabu balumanyi nga basuulako swadaka ng'atemeretemera bakadde be. N'abasajja mubeere mulakum diinukum waliya diin mukole ebyammwe tukole ebyaffe. Lana a'maaluna walakum a'maalukum. Mukole eyo mukole naffe abakazi tugize eki tuweeredde abaana baffe. Qur'ani bagimanyi nga mmwe ate bawala ate mwatuteeka mu lutimbe katubeere mu lutimbe byonna biggwere eno neswala khutuba eggwera tuli eno byonna biggwere kati eswada kati lwaki ebotola. Olwanti maama akosimubuuse abuuse imaamu aluguddemu kabandu bibabuuza kakati katulabe. Wabaada dirasati lujina oluvannyuma lw'olukiiko lwaffe okusoma ensonga yo bulungi ne tugimulungula ilistiftahi ajabati nga mubadde mwina kye mwebuuza tukitunuddemu ne tutuuka ku kino. Ajabati tugenda kwanukula kino kirala agamba iza akaana waliduka mukaddeyo bw'aba nga asina almaradi
waliwo yalwalira faqidu li aqlihi amagezi ge gaali gagiraki gabulawo avaako fala yajibu alayhi sala wala siyam omuntu avaako waya takakatibwako kolaki wadde okusiiba lianna al aqla kulwokubanga